abasumba abamu bakimanyi bulungi era abamu ngo bagamba nti bw'oba toleese bw'oba totaddeeyo kimu ky'ekkumi bw'oba towaddeeyo Mukama tasobola kukola ki? Tasobola okuwa mukisa. Naye ate omukisa gwa Katonda gwo si gwa kumala kukolerera kutambulira kugenda wantu ng'ogende then Mukama kangende ku lusozi Mukama ajja kumpeereyo omukisa. No, Katonda omukisa gwe yagukuwa okuyita mu Mukama waffe Yesu Kristo. So gwe olowooza nti wonamala kuwaayo kimu ky'ekkumi then Mukama akuwa omukisa, fe tugenda kugamba nti Mukama akuwa omukisa naye nga mazima gali nti Katonda yakola ki? Yakuwadde omukisa gwe wakkiriza Kristo. Ate ekirala Brother Jimmy, omuntu nga tali nga wogambye nti omuntu ng'awaayo ekiweebwayo naye nga si mulokole, emikisa tugifunira mu Kristo. Okufuna omukisa olina okukkiriza Yesu ng'omulokozi wo. Oli ne waawaayo ajja kubeera nga ahelpinga abantu naye nga tekibala. Omukisa kuba kuli mu Yesu. So that means we are not getting blessings in what we give. We get blessing from Jesus. So what we give part of our blessings. Yes. Is it what you are trying to tell us? Exactly. Not in order to give to receive blessing, but we give because we are blessed. I'm taking that home. I'm taking that home. Egamba omuntu oyo. Yes, first. Abeera nga tasobola kufuna mukisa gwa Katonda olw'okuba tali mu Kristo Yesu. Era tagufuna. Omukisa guba mu Yesu. Buli ali mu Kristo. Yes. Omukisa yagufuna. Gwe atali mu Kristo ojja kuba n'ebintu byo ng'obirina naye ekituufu amazima gali nti byonna by'olina tebirina nti gye bikutwala kubanga omukisa gusookerako ddala fe gwe twafuna ogw'obulamu obutaggwaawo ate obulamu obutaggwaawo buli mu Kristo. Gwe bw'ogamba nti ono w'ensi anaafuna omukisa atanaba kukkiriza Kristo, omukisa gwe ebyo by'agamba nti omukisa agenda kuzikirira nabyo kubanga omukisa guli bwali mu Kristo. Buli amukkiriza afuna obulamu obukola ki? Obutaggwaawo. Ogwo si mukisa. Kitegeeza muweereza wa Mukama, kitegeeza mu byonnyonnyola kitegeeza nti omuntu ofuna omukisa gwa Katonda olina kutwala Kristo okubeera omulokozi we. Automatically n'obeera nga ogudde mu mukisa gwa Katonda. Obeera munda. N'olyoka otandika okukola ebyo by'ayagala n'otandika okutoopinga omukisa gwa Katonda. Obeera munda nga weegazaanyira mu mukisa gwa Katonda. Kyova olaba abalala balwana nnyo okufuna omukisa naye tebasobola kukola ki? Tosobola kufuna mukisa ng'okola bukozi Mukama akuwa omukisa. No. Omukisa gwa Katonda gwa kukkiriza Yesu Kristo n'akuwa ki? Omukisa. Kyova wano Proverbs akugambye bw'obadde ogisoma Proverbs 10:22. And maybe from the Message version you hear it. 10:22. God's blessings makes life rich. Nothing we can do. Nothing we do can improve on God. Let me repeat it all together. God's blessing makes life rich. Nothing we do can improve on God. Omukisa gwa Mukama. Omukisa gwa Mukama. Yes, brother. Omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. So tegugatta buyinike bwonna wamu nagwo. Kati gwe asuubira nti yavanga olaba nga bayogedde nti omukisa gwa Mukama gwe gukola ki? Gwe gugaggawaza. Mukama ayisa mwani omukisa okugaggawaza? Ayisa mu Yesu automatically. Ayisa mu Yesu. So tegugaati waako by'okoze then ate ogambe nti Mukama kangaaseko kino na kino enyongereko n'okuwaayo nnyo n'okusaba nnyo muweereza wa Mukama. Ekitegeeza Yesu Kristo gwe mukisa automatically. Yesu Kristo gwe mukisa kubanga Mukama yatuweereza Yesu Kristo ng'omukisa gye tuli. Ekitegeeza gwe mukisa. Tosobola kufuna mukisa
nga toli mu Kristo Yesu. Amina. Kyekitegeeza. I think the pastor is also perceiving it. He's now getting it. It's not Uchobola tuyongezayo mu Ephesians chapter 1 verse 3. Yes. Akulaga bulungi nti all the blessings tulina kiweetaaga, buli kiweetaaga kyonna Katonda yakola ki? Yakikuwa okuyita mu Kristo. Yakikuwa. Can you read for us that? Praise be to God and our Try to be Father. audible enough. Praise be to God Yes. and our Father, our Lord Jesus Christ, who has blessed us in heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. With what? Every spiritual blessings in Christ. Not in your work, or not in your giving, not in your fasting. Bwesiiba naye Katonda yamala n'okuwa mukisa osiiba myaka 10 ojja kusiiba okoowe naye nga Katonda ye mukisa yakola ki? Yakuwadda. Pause a bit. You mean all the fasting that I've been fasting is all in vain? Ebyo oyo siiba weewonyawonya. What are you talking about? Oba weewonyawonya Katonda yamala n'okola ki? Omuguwa Kristo yatusiibirwa yasiiba ndako 40 ate nako okusiiba kwe tekwali singa wali emmere mu ddungu yali asobola kugirya naye Kristo okusiiba kwe yasiiba lwakuba tewaliyo mmere naye yagamba nti mujje musiibe. Nandirowoozezza nti Kristo yatuwa kyakulabirako. Kyova olaba nti Kristo yajja okugjawo kyonna ekibi kyonna yeetiika ebyetika ebibi byaffe byonna n'abitwalawa ku musalaba. Okuwonaawonako kuwandiwonyaawonye yakwetiika kwonna. Kati ate n'agamba nti buli w'olokoka n'okkiriza ye nga ye mukama wo oba nga ye mulokozi wo obeera wafiira wamu na Kristo era n'ozuukira wamu na Kristo. Kati bw'oba osuubira nti Kristo wali asiiba genda mu maaso osiibe kubanga Kristo naye waali ali kusiiba saawa eyo. Wali ali kusiiba. Bw'oba osuubira nti Kristo wali ali kusiiba genda mu maaso naawe okole ki? Osiibe. Naye bw'obanga omanyi nti wazuukira wamu ne Kristo nga wazuukira wamu ne Kristo, Kristo ali mu bitiibwa atakyasiiba. Kusiiba kuli yakwetiika nakola ki? Nakugjawo. Okuwonaawona kuli twali tuwonaawona yakola ki? Yakugjawo. Ebibi byaffe byonna yakola ki? Kyokka olaba bwe tuba tuyimba nti yeetiika ebikoligo byaffe n'abitwalawa ku musalaba. Kintu kyakola ki? Kyagwa. Kati ate bw'obanga ogw'osuubira nti olinayo ekikoligo ekirala yongera okole nnyo oweeyo nnyo olwane n'okulima agenda olimira abantu ofune omukisa. Kuba bwe tukugamba nti Mukama akuwa omukisa ng'ogamba ogujje wendi. Naye ate nga nkugamba nti pozi nga nkuyambye okugamba nti Mukama akuwa omukisa nkugamba Mukama akwongezeyongeze ki? Emikisa. Naye era mba kimanyi nti olwedde yakuwa emikisa mulundi ogwo. Byonna ebyo bye tubadde nga tuyiga tuyize bulungi nti omukisa gwa Katonda guvaawa? Guli mu Kristo, guva mu kukkiriza Yesu Kristo okubeera ki? Mulokozi we. Era sigwa kumala kukolerera nnyo okwewaayo nnyo oba kugondera nnyo buli kimu. Bayinza n'okusimisa tooyi naye n'olowooza nti ojja kufunamu omukisa gwa Katonda. Omukisa gwa Katonda guli mu kukkiriza Yesu Kristo nga omulokozi we. Kubanga bwe twakkiriza Kristo nga mulokozi waffe ate kati Katonda n'agamba nti ali mu Kristo. Kati ate ffe ne tubeera ennyumba yaani tuli nnyumba ya Katonda mwawummulira. Kati ate Katonda tasobola kubeera mu kintu ekirimu omukisa. Kati omukisa gwa Katonda ate sigwa kumala kuwaayo fees oba kusasula. Kuba wano n'olaba Bible ekugamba nti it's not for what? For working or what? Sigwa So it's based on work. It's not based on work. It's for free. Blessing is for free, not for money, not for what. Kati Oluganda kyembagamba era kyembakuutira nti mubeere nnyo abagezigezi
waliwo abantu abagala okufuna okuva mu bannaabwe. Muleete Katonda akoleki abawe omukisa. Kati gwe mmanya nnyo nti bwewalokoka wakyusibwa n'odda ku mukutu ogulimu omukisa, omukutu gwa Katonda, omukutu gwa Kristo. Kristo aliwa, ali mu gwe, nawe oli mu Kristo. Kati Kristo ye gwe ali mu gwe. Eri abagamba nti bane mulete obutambaala, mufune obutambaala, mufune omukisa gwa Katonda, mujje munone bino. Ebyo tebiri mu mukisa, ekitegeeza omukisa gwa Katonda guli mu Kristo. Omukisa gwa Katonda guli mu Kristo. Saweezi. Amina. Kale mugende mu maaso nga mukkiriza nti omukisa gwa Katonda guliwa? Guli mu Kristo. Okkiriza Yesu. Kristo. Era buli amukkiriza afuna omukisa. Kristo gwe mukisa gwe twetaaga. Era nga Bayibuli wegamba nti aweereddwa omukisa oyo ali mu Kristo Yesu. Sister Esther, can you have your remarks? My remarks. This moment of truth will continue from here, and we want to ensure you that for you to get more detail about this, you can follow us on our Facebook page, Quakers Assemblage, or subscribe to our YouTube channel, Quakers Assemblage. We love you. Don't forget to click the bell so that you may get notification of every post that we make. Thank you very much. I want also to thank my brothers behind the scene. Thank you for the good work. Thank you, our viewers.